I want to meet Julie because Julie abadde mukwano gwange nga ne center asindikira. We have been friends for the last 5 years. Emirimu gyonna gye mbadde mukolera muli gimanyi olulala. Ebyo saagala gendayo. Because ekyempalanya tudde kulabika bulungi. Era abakazi mwenna be mbadde nkuula ab'ebulaya nabagaddewo. Si kyayagala. Munsindikira seta temuzimale munsindikira zaaki mbakolera mirimu ki. Kikibuzo kye twandyebuuziza. How does Junior and Julie get to the extent of even talking? Okola ki mu inbox y'omunaku? Nze bannange ebyo bye byatukaana okubulunoke nga abakazi bamulya naye nga bate bamumanyira. Naye kati namaze nagaddewo gye bintuusizza ndabyeyo. Era buli mukyala w'ebweru ng'ompa ssente mbu Junior, my son, you look good sikyabyagala nkutwalirawo ku police. Jangu onjagale ne police statement. Kati Julie weeyetazo musinkana? Yes. If there is dialogue, and Honorable Minister Balam said, we must go to dialogue. Manya abantu bemwogerezeganya nga bano bapikkerera abo abamulyako essente. Tebaliiwo. She will understand that I didn't attack her family. I didn't attack her husband. I didn't attack her businesses. I talked about her. Nebwenda newenkulagana nesimu yange. Julie sends me messages. Yes. I said a message like 2 days ago nangamba you should be ashamed of yourself. Ojagera bu video ngabo nsedekede. Nimusindikira voice note. Ojagera nga abantu abemekwana abakola ki? Abemanyi. Naddamu nasindikira yeche ekirala. Simu yange eri wali. Ne mugamba mama. Send me $1,000. 2 days back. 2 days back. Ngamba mama. Don't worry. Mommy, send me $1,000. Man, we shall see that in court. Let God be my guest. Zinentalo z'abantu, I think, my friends. Yeah, percent close to 15M oyogola. Yali azimpeera ki? Awo wokawo wetudda. Mugamba za YouTube. Ezo YouTube za litano. Ziri endala abadde azimpeera ki? Watudda. Lwaki conversation yazisangula mutaleeta zonna. Wabula banenze sagala tutuuke eyo nze banenze. Saala kuswala. Like nze bintu wama byenkola newala kintu kuswala. That's why. No by the side tutuuke wa my road. Atuukaga you know what you guys negotiate out of court. Natidde nekiramu nenkola mana gwensenza butate. Ntambi yenga yalwadde. Alusazi yazijjewo amangu ako. Mbu yafunye pressure? Yafunye pressure ng'ekiro yasuze wakomyawo mu ddwaliro. Bamutwale ne bambi ntambi wiyawiziyo. Wala ne balukeza si yasamenya kunona ebigambo byabuze komerezibu mwana. Tolyagalizanga munneera mwamejjeefu kyewa. Kale tufukamidde anti mwalwala bayipola mwagala obeegayirira tufukamidde musonyiwe. Kati bw'omusiba olwo. Taveyo kibedi tebamaze emyezi 7 teyavaayo. Yavaayo. Yagalizanga muntu okkomera mu bintu bino ebyekisiro omuntu wamma musibe nti yakubbi. Omuntu musibe nti yakusse. Abantu bali ono babbye amataka g'abantu bayinaayina gwe because you are sick of bipolar. Oluza buli omu aliwo omusinga. Oyagala nnyo abantu bakusinze. Wakwogerako obubi ng'omusiba. Akuwaana ng'omuwa ssente. Ng'owoona avume ba abalala. Can't happen.